Situka tugende mbere ndalende situka tutambule situka tutambule I ando nani akade musinde sawa zino bana Yes please hello Wanji yeah yenze shadia Namba yangu njia kwa fumbi ngo njia gala? Mm-hmm. Ni hulu nji mkwano mpo zibuoga mbote. Mwere mpaka zo uvera. Zo uvera buwa wede. Da tuwa wa. Tuwa chukubia we umani fe tuwa sinze. Mne pini la ncha ina kuza uvera. Lero zina yamba de. Nenga bambi naye nzizo okunkubirako bambi we bale kunteeka mu ssente gwo sinze ebadde onjagala eta ino eta mwina ko mutono kyokka ndi nosookera mu lwali wanji oyina gw'oyagala omuvuma naye ng'oyagala kozesa luzungu ani oyo maama nange 2020 ngaali luno n'okuvuma mukutadde mu luzungu Ende bya galo vuma bya biganyi. Kale mbulira ako nanyi ndabo banabisobola. Sinikira muli ebinyo. Ane nange nsose bisini kadi nze sigenda ko evuma. Nawe kyo kintu kyangu nnyo. Jesyo mugamba bugambi. Tithi yobi tithi from there. Ando batomumaze. Tithi yobi tithi from there.